Eddoboozi nze Sakozi Farouk, era ng'ensonga etuleese ya muvubuka gwe bayita Nansikombi oba muyite Masaka. Omukulu ono yafuna manager, manager n'amusayininga. Manager bw'amala omusayininga n'amupangisiriza ennyumba, bw'amala omupangisiriza ennyumba manager n'agenda ku kyeyo n'amuleka mu muzigo. Kati essaawa zino landiroodi yamugobye. Sikuluseyo, katugende tulabe kiki ekituufu ekiriwo. Wano we tuli Busega, yono Nansikombi nga wano wabadde asula, nga tugamba nti abadde apangisawo 170,000. Tusanze okulaba ogamba oti amanya neddoboozi. Amannya nze Ssengonzi Emmanuel, bangi mumanyi nga Nansikombi, eyimba akayimba ka Nansikombi Merese Ekitone. Saawa eno maneja wange yansuulawo n'agenda e Bulaaya eyo, naye nkuba ku nnamba ye tagikwata. Yampangisiza ennyumba, essaawa eno bafulumiza ebintu byange wabweru. Manager, nakoma okwogerako ne manager nga mwali ku kivulu e Masaka. Awo mwali mufunye, mwafunamu obutakkaana oba kyajja kitya? Tetwafunamu butakkaanya, wabula yaŋŋamba Masaka ngenda gendako e Dubai eno nsuubuleko ku masimu nsobole okuba nga njijjamu ssente zenteeka mu ndongo, naye kati essaawa eno siinaawo kasente naawo ndaba. Nenzikiriza, naŋŋamba naye sigenda kulwayo nkomewo, naye nja kukusindikiranga ssente sasule landiroodi, naye kati nkuba ku nnamba ye tagikwata, ate omukazi ayagala ssente ze. Twakoma okulaba nga twakulabako ne Dictator Mark. Dictator Mark yali promoter, yali manager wo, yali akusayininze, kyali kitya? Dictator Mark, waliwo omugagga yolesa ekitone bwe yali atinta awo, waliwo omugagga eyamukubira essimu w'e Bulaaya bamuyita Sonkomani, nga amuwadde obuyambi bwange, yamuwa ssente ndikodinga oluyimba lwa Nansikombi n'odukolera vidiyo. Kati yayitira ku Dictator Mark n'okunkyaza ku CBS njogereko eri abantu. Ennyumba gye twogerako gye bagobyemu eri luddawa? Ennyumba yeno wano awali ebintu byange. Muzeeyi, tulage ku bintu ebyo. Bye bino ebintu byo? Ebyo bino ebintu byange, ezibadde kapeti mwe mbadde nsu, kapeti n'omufaliso n'ebbaafu eyo. Manager yagobye? Banfulumizzaamu leero, nabadde wakufuluma ggulo, naye abantu ne banneegayirirako, wazzeewo abantu bano ne banneegayirirako, ngamba musuzeemu leero, enkya asobole okupanga, naye era we bukedde ne ndaba nga sirina pulaani. Kati mbadde ntunze, njagala kutunda kitanda kyange. Kitanda kirudda? Tutwaleko gye gy'obadde osula ewatuufu. Yeno ennyumba wano tuli luddawa? Abatuwuliriza, wano yeno ennyumba ya Nansikombi, muno mwobadde oleeta abakazi? Okolamu practicals, practicals z'abakazi oba omanye omukulu oyo ali ku kamera bamuyita muzeeyi, ensonga zino azaagala nnyo. Kyekino ekitanda? Kyekino ekitanda. Kati show y'e Masaka eyo gy'oŋŋambye, twagenda ne tukola ne tujja ne tupangisaako emyezi, twawa landiroodi emyezi 3. Ku show gye nabalabako e Masaka eri ebugangayizi, eri ekigangayizi ewaba Abdumulaasi. Ne tumuwaako ku ssente. Kati nenfunayo kasheeyo eruweero, waliwo omugagga eyakampa, gyali 180,000, nenjija nengulako ekitanda kino. Ekitanda kino wakigula? Nakigula mu bukadde, era waliwo omuvubuka yakinguzaawo ku paaka we batunda emiti ebusega, nangamba, "Masaka nakulaba kubukedde, naye nze wansanyusa." Kati yajja wano okunkyalira nga sirina kitanda, nangamba, "Jangu nkuguze ekitanda kya bbeeyi, naye ngenda kikuguza layisi nga bw'oli Masaka." Kati nenkisasula. Kati obadde ogamba nti osazeewo okutunda ekitanda kyo? Mbadde ngenda kitunda nga njagala kuddayo nfunemu transport kala nzizaayo e Masaka. Kampala ogitidde ekwokyeza? Saali gitidde, naye kale rent, sente z'okupangisa ze sirina, naye nga sandigitidde. Nange mbadde saagala kuddayo kubanga nange ekirooto kyange bwe namanya nti nkoze erinnya nenvaayo mu kyalo, nga njagala nange mbeeko omuyimbi ng'omunene nga babasudde bwe bajja, naye kale binnemeredde. Twasooka okuwulira nga waliwo ennyumba gye walimu, wali ogipangisa sente meka? Okusooka onkupu, ennyumba eyo muntu yali annyamba buyambi, yali nali sigipangisa, yali annyamba buyambi nga nsulawo busuzi. Ate manager eri gye nawulirako nti yali agipangisa, yali akupangisa 170,000 n'omugamba nti nze 17,000 eyo wona nvaamu naddawa. Yali eyo Kawempe eyo era sa kale naye era yankaluubiriza nga ali awo asasula sente za bitundu era nayo nenvaayo kwe kundeeta eno. Eno obadde osasula, obadde ogambye obadde osasula sente meka? Sasula 100,000. Nsonga ki manager gye yakuwadde? Manager omukubira amasimu takwata? Amasimu tagakwata, oluusi tegayitamu. Kati soogera naye ndi sitaaka nga ate sirina kyakukola, sirina mulimu nti oba nina omulimu mwe nandijje akasente akasasula ennyumba. Obusente bwe mbadde nfuna bubadde bwa bivvulu naye ate nga era nabwo butini bwe tubukwata kugulako ngoye, kusasulako nnyumba n'okufunako ekyokulya. Ebigambo bye nawulira nti we mwava ku show y'e Kigangayizi mbu mwafunamu obuzibu mu ngabana ssente ezo era maneja kwe kuzimba omutima oba okuwulira obusungu n'akusuulawo. Kiri kitya? Sifunangako na maneja butakkaanya bwonna era tekibangawo. N'okusiibula yansiibula bulungi nnyo, bali tebatubanja, nansiibula bulungi nnyo n'aŋŋamba ngenda kukomawo mangu ngende nnone amasimu nti e Bulaaya wabeerayo amasimu amakadde agakozeeko kati nga bw'ojja eno agatunda ne tufunamu kasente. Ate ebigambibwa mbu ssente ezaava mu show mbu omukulu ye yali apanga kugenda Dubai era ssente ezo tewakwatako, kituufu? Ssente ezo era saakwatako n'akamu, sijja kulimba nti nakwatako, wabula twakolanga show ng'era sifuna bulungi ssente, nkomawo yabeera nazo kale nga nze ampaayo 10,000 gwa kulya alyako kubeera nga tayinza kukwata 10,000 nga 10 kale n'azimpa wamu bwe bityo. Yali akuwanga ssente mmeka? Yakuwanga ssente mmeka eza show? Mwali mwalagaana ng'alina kukuwa ssente mmeka? Ng'olina kufuna percentage ki? Twali tetwalagaana naye nga kale kisinziira nti oba tugenda nenfuna show ya 30,000 oba 20, kuba show gye naakasinga okukola yali ey'ebbeeyi yali ye Masaka ya Muzeeyi Kamaadi ye yagimpa, twagikolako 30,000 ne tujja ne tusasula ennyumba. Kati eyaddako ye ey'e Luweero kwe nagula kino ekitanda kino 18,000. Kati tuzze tufuna busho nga bwa layisi si ssente nnyingi nnyo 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 nnyo, ziri awo 20,000, 18, 17, naye kati nga bwe tuvaayo kale nga takwata nti oba mpeeyo 3, nkukwatirako 10,000 ngamba weetetenkanye bwe bityo. Akuwa 10,000? Oti 10,000 ng'ogukozesa ki? Era nga bw'obimanyi kugulako bwakulya, bw'osanga oba ng'oyagadde nga sitookisi n'ogulako sitookisi, oba njagadde ki nengulako weebityo ebintu weebityo. Kati ki ekiddako? Oddayo Masaka? Ki ky'ozaako essaawa zino? Ekyokudda e Masaka kyo nga nze sikyagalira ddala kuba ate e Masaka wo gye nzira wabi nnyo nnyo nnyo. Mbadde njagala nnyo kuba nze nali nzize nga mmanyi ngenda kuyimba Kampala kale nnyanguwe naye nayo ndaba nga si nnyangu. Kampala ogiwulidde obuswanyu obugirimu? Kampala yo si nnyangu. Bazadde abazeeyi naye luli wali osula wa sisita wo, sisita wo lwaki wavaayo? Ewa sisita nga bw'omanyi embeera y'ekibuga wafunda nga bw'omanyi kisenge kimu mwe muli eddiiro muka asula wali. Kati nagenda okulaba nga era nkaluubizibwa ne ŋŋamba kambeere ng'omusajja ne mbeera omusajja nasulako ne wabweru ssebo. Ewa ne wa sisita ng'obuzibu ki? Kale ng'ennyumba nfunda naye kati nze nga nze ne ŋŋamba kanwane ng'omusajja oba kusula wabweru naye ntuukirize ekirooto kyange ne nvaayo ewa sisita ne mba nga nsula bwe ntyo ku street bwe ntyo. Naye nagenda okulaba ate era embeera nga sijja gisobola. Kati ne ngwa ku oyo manager eyampangisiza ennyumba ono. So sisita wo wamutegeezezza ku nsonga zino eziriwo? Sisita namutegeezezza ne munnyonnyolamu naye era nga bwe nkunnyonnyodde nti embeera ennyumba nfunda muka asula wali basula wali kati wafunda mba sirina wakusula naye ye yaŋŋambye ogira oddako mu kyalo bw'oliba wakuyimba ojja kuyimba bw'onaaba nga watondebwa butayimba era tojja kuyimba. Oli ready okuddayo okulima emmwanyi? Era mba sirina kyakukola munnange, mba nina okuddayo mu kyalo. Nansikombi oba Munnamasaka, ki ky'oyagala abakulaba ku social media, abakulaba ku TV bakuyambe? Mbadde njagala oyo yenna yenna asobola okunnyamba oba kunsasulirako ku nnyumba, kuba kati ennyumba ebisinga okunkaluubiriza nnyumba n'ekyokulya, kale oluusi ekyokulya. Kati oyo yenna yenna asobola okunnyamba, ng'osobola okunnyamba okunkwasaganyako ku kitone kyange, kuba munnaye nali nzize kuyimba ebyaddala, nga nze kuyimba, osobola okujja n'onnyambako, asobola okunnyamba eyo yenna yenna, n'abantu b'e Masaka, Maama Fiina, abayimbi b'e Masaka, Eddy Kenzo, naddala Eddy Kenzo, Walukagga, DJ Kikofiira, chairman wa Kadongo Kamu, mbadde nsaba muveeyo munnyambe nneme kudda mu kyalo. Lwaki toyagala kudda mu kyalo? Mu kyalo eyo si walungi. Ekisooka, embeera y'omu kyalo si nnungi. Kati okuva bwe navaayo ate kati mba kale nange ninamu ffiya ey'okuddayo, kuba mbadde nkoze erinnya nga bw'obimanyi. Ebyembi bisekera. Banaye munansonyiwa nseseemu. Lwaki otya mu kyalo? Kale naawe nga bw'obimanyi nti mbadde nkoze erinnya, kati bo bamanyi, ate bwe naddayo ku kyalo kubanga okuswala. Sereebu otya okudda mu kyalo lima? Ntya. Ate n'ekirala naawe obimanyi, kati erinnya lye mbadde nkoze okudda ku kyalo oba oswala. Bakuyitako bagamba oyo yali ayimba, yali omuyimbi w'ebityo. Ndenda kubuuza, endongo yo weeri, oyagala abantu bakuyambe, naye endongo okyagirina oba abawala b'e Kampala baakumalamu dda? Aa, tewali muwala yenna yenna amazeemu yammalamu mu Kampala, kubanza ate siri nnyo muntu wa bintu ebyo. Kusinga kitone kyange kyenfokasingako, ne bw'obuuza ab'e Busega wano we mbadde nsula, siri nnyo muntu awo, mbeera ku ndongo yange eno nga bw'ogiraba, gye mbeerako nga nsuna. Naye nsaba abayimbi ba Kadongo Kamu mwenna n'abayimbi abatali ba Kadongo Kamu, muveeyo munnyambe, munnyambeko nneme kudda mu kyalo. Girlfriend we yakitegedde? Ye olina girlfriend, toyina? Girlfriend asoma, asoma. Kati wamutegeezeza ku nsonga zino? Namutegeezezaako ku nsonga, era yampadde ekiteeso kino n'aŋŋamba nga tonnaddayo mu kyalo Masaka, sooka ogende otegeeze bannamawulire, kuba abantu tebamanyi embeera gy'olimu, bo abantu bamanyi oli bulungi. Nange kwe kubakubira. Okay. Kati katugende tulabe ku landlord ye kyagamba, kuba yabadde agamba mbu obadde obwana osomba obwana kumukumu, osomba woyingiza, osomba woyingiza, oba bwe bwakumazeemu renti we n'omuwa abawala. Ekyo si kye kyammazeemu. Tewali muwala abadde ajja wano, ne bw'obuuza Busega yonna, nze mba ku ndongo yange essaawa bina eno gwe mbeera nga nsuna, kubanga mmanyi ekyandeeta, ennaku yange mbadde ngimanyi, naye embeera nga bw'ogiraba naawe ndowooza nnemereddwa. Weetaaga ne manager, si kyo? Neetaaga ne manager, kubeera kati ssaawa eno sirina manager, naye nga neetaaga manager ali serious, kuba bukyanga njija kumuyolesa ekitone nsisinkanye ba manager bangi, naye nga si balungi. Bwe tugenda tukola ssente tebampa, bwe batyo. Bamaneja babadde bakubba? Babadde banziba, tebampa ssente. Naye nga ssente obadde otandise ozireeta, waliwo ogamba okubba, naye nga be babadde bateekamu? Si be babadde bateekamu, kubanga twajja ku Bukedde era mbadde mbaleeta ne ngamba ono maneja bw'ati, n'awaayo ennamba ye ne tufuna emirimu, naye nga tebampa ssente nga bwe nkunnyonnyodde, bampa za kulya, akuwadde ebiri n'akuwa ebiri, ate okumusaba nti mpaayo ssente n'ayogera ebigambo bingi bwe bityo. Okay. Abatulaba, ono Munnamasaka, omwana ono alina ekitone ebyaddala, bino si byakusaaga, naye nga kyemmanyi abagagga zino nsonga nnafu. Akayumba ogambe ka mitwalo 10,000. Ii, zino ensonga nnafu nnyo. Mama Fina, zino ensonga osobola ozimala? Kojja Kitonsa, Mugagga Lwasa, Bannamasaka mwe bali muno mu tawuni abasobola okukimala. Kano akayumba katono nnyo. Wano okyayagalawo osulawo oba tewali, oba bakufonedde awalala osobola okusenguka? Wano kale lwakubadde nti olw'embeera, naye ng'era nawo si walungi nnyo, kuba waliwo abayaaye bangi. Ekifo kye waliwo abayaaye, naye nga bw'omanyi nti embeera ya ssente, bwe twanoonya ennyumba eya layisi twagifuna eno. So kati katugende wa landlord. Landlord yatubuulire ekituufu kyekiriwa. Omukulu ono abadde asasula, abadde tasula wano? Tugende wa landlord tulabe. Eh? Mbadde sirina mmeeza. Guno mufaliso taata ye yagumpa okuva e Masaka nga njija eno e Kampala. Namu taata ye yagumpa guno. Guno omufaliso taata we yagukuwa? Eh, yagumpa. Ate ekyo kyekyo? Eno ssuuka eno. Obadde osula? Eh, mbadde nsula. Girlfriend wakkiriza ogwo omufaliso ogusulako? Eh. Aha, ate kino ki? Nebadde kapeti yange eno, kapeti. Ne kapeti ani yagikuwe? Eno sister wange yagimpa. Eno ye meeza? Kano ke kameeza kange kano. Ntuulako. Celeb wa Uganda ng'obadde osula bubi. Kati oddawa? Ogenda sula wa leero? Kale abantu babadde banneegayiriddeko, abantu b'e Busega ne bamugamba landlord ogira omulese Masaka omweye ne bweba wiiki, abantu tulabe oba waliwo asobola omuyamba omukwasaganyizaako ku nnyumba. Okay, naffe katugende tumwegayirireko tulabe oba akkiriza osulemu nga bw'onoonya ssente z'omukazi. Wano we tuli, tuli n'omukyala landlady agambibwa nti ye yagobye munnamasaka mu nnyumba. Twagala tufune ekituufu. Kituufu bamugobye? Ye waba yamugobye, amubanja ssente mmeka? Ye waba amubanja ssente mmeka, lwaki tebeesootinga? Mama, tukusanze okulaba. Kale so. Amanya n'eddoboozi. Nabomba Mariam. Gwe landlord w'omwami munnamasaka? Buzibu ki obwabaddewo? Kale omuvubuka oyo bampangisiriza enju. Waliwo omwami yampa ssente abeere mu nju, ebbanga lye ne liggwako, ne muwayo emyezi emirala egi ne giggwako, ne mwongerayo emirala ebiri negiwera emyezi egi. Naye nga nze nkimanyi nga nze kuba namwagala nga alina music we mulungi. Kati nina pub. Obadde omukuba mu bbaalayo wano? Eh, nina pub, naye nga yakuba muno omwange, naye nga abantu bamwagala. Kati kale nga mwagala lwekyo, eh. Kati natuuka ekiseera nangamba talina ssente. Kati ate nga omwami wange yantwala nangamba nti ssente mpa, ne mugamba omuvubuka talina ssente. Twategeragana kale nga ye agamba nti ssente bwebampa nzirya buli. Kati nga njagala mulaga nti omuvubuka tampa ssente, ennyumba agirimu, ne munyonyola buli kimu nga bwe mbadde nkitambuza, aleme kugamba nti ssente nzikozesa mu bintu birala. Kati ne mumuleetera ye yennyini nyini besootinge n'omuvubuka. Ne bbaawo? Besootinge mu kwogerezeganya, n'alaba nga n'afulumya ebintu bye. Ah, bbaawo ye yakasusa ebintu? Bbaawo ye yafulumiza? Abavubuka ne bayifulumya ebintu, ono ng'agamba talina ssente. Kale yanyinyonnyolamu n'aŋŋamba nti bagenda muweereza ssente, ebbanga ne liggwayo. Kale nga ndaba ngenda kuyingira mu myezi 6 ate tasobola zifuna. Ne ŋŋamba nti ebbanga lyemuwadde eddene, ate nga mugumiikiriza, sibadde mubi naye, tetubadde mu mbeera mbi nnyo, naye lwa mbeera nga bw'omanyi embeera ennaku zino kuguluba, buli omu alina kufuna kulya waali okulaba nga oba obeezaawo abaana bo, amaka go, fees, bwe bityo. Ennyumba zino mbu abadde ayingizwa abawala omukumukumu. Kituufu ekyo? Kale munnaye leka nkubuulire, nina bangi bendaba abayingiza ekika ky'abawala, eh? Ebika by'abawala ebyenjawulo mbayina, naye ono omuvubuka abadde wanjawulo, ate nga muyimbi, yali badde aleeta abantu banjawulo bangi. Naye abaddewo ne holiday eno ebadde ennene, naye ng'alina girlfriend w'omu nga gwaleeta gwaba talesi. Kale nga mumanyi nzukka kumakya, kale nga simanyi oba yaleese, ayinza okuleeta n'afulumya, naye nga sibalabangako. So obadde omubaddeko n'obuzibu bwonna oba tolina? Muntu mulungi, talina na buzibu bwonna, wakuba sina kyakukola, embeera emutabuseeko. Nange kati nange Omuwadde yadde mu kyalo? Sirina kyakumukolera. Kale nze nali ŋŋambye nti ye yennyini waba alina abantu be yali alabyeko gy'atambulira mu music we, basobola okulaba ne bamukwata ku mukono ne bamututumula ng'abantu abalala bwe babeera. N'owulira nti Mama Fina yayambye nga gundi, n'owulira nti abayimbi, waliwo abantu abakwata ku bayimbi abato ku mikono ne babatutumula, naye baali badde bavaayo. Ono omwana alina music we mulungi, ne tulaba ne bamukwata ku mukono, kubanga music we omuntu oba otandise omuwulira olaba nga ali ku mulamwa. Ogamba naawe olemeredde, otuuse n'olemererwa n'ogamba obadde e Masaka agende. Kati kale agende, naye nga nali nakimugambamu egyo gyonna emyezi egimuwa nga mugamba ayiye enkola gyagenda okukolamu okuvuunuka embeera gyalimu. Obadde wamugamba? Nanga mami era nkyendiko nemugaa kati otuuseewa? Nanga kati mami nnemereddwa, sina kyakkola kante. Kati essaawa zino tulaba ebintu omubi kasita wabweru. Agenda sulawo essaawa zino? Simanyi kyakkola, kubanga nabadde alina banne batera okubeera nabo, olumu batera okuleeta wano ne babeereko ewuwe. Mbe ŋŋambye mufune ebintu mmwe gye mubeera, musooke mutekereyo munnammwe amale okweyiiya, ajja bijjayo afune wano n'abeera. Buli omu n'amudduka n'amuvaamu. Kati nze ne mbagamba ebintu bino bigenda kutoba ennaku zino, sizoni ya nkuba, bigenda kutoberawo, kigenda kulabika bubi omuntu gwe tuludde naye ebbanga nti ebintu bye byatobedde wano. Ate nga bw'omanyi embeera sikikola mu bubi, naye nga embeera Embeera naawe ekalubyeko. So mami, mbadde nsaba at least omuweeyo ennaku 2 ng'abagagga bano baayise nga bwe bamuyamba, at least weziggwako obadde e Masaka. Kubanga yamala ebbanga nga ŋŋamba nti ayinawoko waatuuka bagenda omuwa ssente, era nekitabeerawo. Eh, abadde aku. Kati era nemuwayo emyezi 2, nangamba mami era ngenda kukikola, naye nga bwereere. Emyezi erina gyonna agisuliddemu bwereere nga simugyako ssente, paka wenamugambye sagala ssente zo, wabula jjamu bujja bintu otetenkanye obulamu. So nze mbadde nsabanga nze Farouk Sekkozi nti omuweeyo ennaku nga 2. Waliwo abantu bakubidde omulanga, bamama Fiina baani, babeere nga bwe baba Katonda waba ayagadde bamuyambe ku mbeera eno. At least omuweeyo ennaku 2, bwe kigaana then tuba tetulina kyakukola, adde e Masaka. Kyembadde nsaba, because ebintu bye bigenda toberawo wabweru, enkuba erina ottonya. Kambuuze, ono omuvubuka muvubuka munnammwe, ate nammwe muli batutunufumu nga mmwe, lwaki temukwata ku mukono? Kubanga muvubuka muyimbi mulungi, ne mujja mu mbeera eyo gy'alimu. Anti mami, kati kino kyenkola nange ndi muyamba essaawa zino, ndi mukola ki kumulaga abo baatakola ki. Kati nange nina engeri gye muyamba essaawa zino, so ndi mu kumuyamba, siri mukola ki because teyansasudde, okitegedde? Ah, sirina buzibu, naye ogambye lwaddi na lwaddi? Muweeyo ennaku at least 2. Ebintu ebyo abizzeemu nga bwe yeesootinga, bwe kigaana then sebo jangu osabe mami. Anti kati obuzibu wate obuliwo kati nga nze, Naye kati ate waliwo omunene omunene waazo, nja kyogera nti nno yingira omunene waazo nga ye yabadde asayininze, bwebwe obuzibu. Kati addawo essaawa zino because n'obudde obudde bugenda. Kubanga kati oli sinayogera naye ate nga taliiwo, ali safaari. Senga tubaddewo ne twogerezeganya ayinza okukikola, naye kati byonna tebiriiwo, ye yalese ekintu akikutudde. Nti taddamu. Tufune omuntu, kuba wabadde wabadde bazaagala tufune fees z'abaana baddeyo. Ok, toyanziza. Nansikombi, ki ekiddako? Simanyi kiddako wabula. Ogenda sulawa? Wakubidde ku sister wo wekawempe? Namukubiddeko, naye kati essaawa eno simanyi wengenda kusula kubeera sina mu ka transport. Ne transport naye tolina. Abatulaba, embeera yeeyo. Nansikombi bw'atayambibwa adda mu kyalo. Nsigadde Sakozi Farouk.